Felista, oli otya taata? Ne bulungi. Naye ng'olinga ali stressed. Of course, n'obeera gwe tosobola butaba stressed. Ogw'omwana gubaleebuukanya. Kiki? Nyinza okulaba nti tewali nnyo kyamaanyi okuggyako omukazi simanyi oba kati ebigambo abijjawa byakonjerakonjera omwana byatukonjera. Oba waliwo abamuwa amagezi, oba waliwo abamuwabula, omanyi abawabuzi tebabulayo. Anti agamba mbu tomuwa mwana kumulabako, omwana yeetaaga maama amubuulirire, omwana omulemedde. Kya bulimba, omwana wange amulaba, omwana wange amulaba. Kujjawo kati omwana atandise serious studies, omwana ali mu mpisa era namugamba guno omwaka njagala tukendeeze ku nnaku omwana nz'okola ki z'omulabirako, naye luli abadde nga amulaba nga amutwala n'amulaba. Okumanya oyo omukazi tasobola kujja na kulaba mwana we, wabula nze atwala ankubira ndeetera omwana ndamulabe, nenvuga omwana ne mmutwala. Kitegeera? Naye namugamba guno omwaka omwana aleka ali mu P7, abaana babadde mu lockdown, oba babadde basoma online, olwazzeemu osoma ne bamuteeka mu candidate class. Nga omwana tumuwe time akole ki? Asome, kuba ekisooka ne bw'abeera eyo tomusomesa nti oba ogenda muwa mudda mu kulaba bulabi ttiimu. Okitegeera? So kati awo akaana sikiraba okumanya bw'aba ng'agamba nti simuwa abaana mmulaba, tugende ku kyalo kyabwe tubuuze oba oyo omwana tagendayo, aba abantu tebamulaba nga gy'ali. Yagambye talina w'ayagala kutuuka, bw'oba owulira nti nno ajja kugenda ne bintu bino bijja kutuuka ewa minisita. Kuba bwe tugenda ewa minisita ate omwana baba bamukuggyako. Of course, bwe baba basazeewo munzijjako, sigaana bamutwala. Naye olowooza baba bamulekedde ki? Baba bamutidde future ye, agenda mmukolera ki? Kujjako mmulabako awo, omwana wange oli otya, biki, bazuukuke, beebake bazuukuke. Talenti yo gisse, gwe ky'olina omanya talenti y'oyo omwana bugagga gy'ali. Nga ye omuntu. Ye ng'omuntu. Agambye wamukubira essimu, bw'oba omuwa ku ssimu omwana amuvuma, abeera amuddamu bubi, amuvuma buvumi, olabika gwe omuteekamu ebigambo. Nze njagala nga bw'aba bw'abyogera aleete audio eyo ng'omwana amuvuma. Kyokka mmwe mubeere simple mumugambe leeta audio gye baakuvumye. Buli lunaku omukazi ayogera n'omwana we, buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku ayogera n'omwana we, almost buli lunaku. Kale asobola okusaamu ennaku nga bbiri oba lumu, naye buli lunaku njagala akompayiringe ebivuma omwana oyo by'amuvuma. So agenda ayonoona future y'omwana, agamba abantu nti omwana talina. Nze nkubulire wano ku baana abayimba, abaana abato, teri mwana asinga Felista mpisa, taliiyo. Wabula okuggyako kati oyo alina ebigambo by'afunye, ayagala akubenze ate ayitira mu kkuba mwana. Okitegeera? Okuki tekigenda ya- Oba mukwano gwe gubatawanya ate ne mubiteekamu omwana. Tekikyasoboka, twawukanye emyaka 7, nzadde abaana, azadde abaana, kati oguba guba gukyali mukwano. Omukwano guba gwaggwawo, alina abaana be, nange nnyina abaana bange besides Kedi, I mean Felista. So kati ate awo guba gukyali mukwano. Oba oli ayagala kudda? Kino kye nkugambye, ebyo tebikyasooka, ebyo byaggwawo, byaggwawo dda dda dda, sikyabirowooza nako, nze ndowooza ku bintu byange. Kati future ya Felista mugiteeka wa? Kuba ebintu bigenze mu mawulire biri ku social media, omwana akula. Togamba nti mubiteeka wa, gamba future ya Felista omukazi oyo agiteeka wa. Saagala onnyingize mu kintu ekyo. Gamba future ya Felista maama we agiteeka wa. Nze sikiriimu, nze nkolera mwana oyo okweyongerako, nkolera kulaba nti omwana oyo asoma bulungi, nkolera kulaba nti osanga Lukaleria Foundation esobola otwongerayo bbasale endala, okitegeera. Nkolera kulaba nti oyo omwana agendako mu kintu ekirala besides music, azannye ku firimu, kuba already waliyo ne firimu ku YouTube ye, abantu bagyagala, batusaba firimu endala. Ebyo ebyemuntu nze byenjagaliza omwana, okitegeera. Naye oli bambi ye wakati baani abamugambye bakulyako ssente, biki, kale tuziriwa ssente ze tubadde. Awo mbadde nzijja oba waliwo akasente akajja nga maama kayagala. Kati nange bwe nkubuuliza, tubadde mu lockdown. Shows ki z'olaba Felista zaakuba eza buli lunaku, eza buli lunaku, kale ne bwe zibaawo Felista oyo yatuuse okugula akakadde akamu n'ekitundu oba obukadde obubiri, okitegeera. So busho busobola okujja bukyanga lockdown, naye twakola busho nga buna mitwalo giigyo, mitwalo giigyo, n'oggyako transport, n'oggyako wakana nga tewasigadde, okitegeera. So mwana yeegendereza ebintu by'ayogera si birungi. Luli nga nga ogambye guno omwaka wamugambye asooka asirikemukko omwana asome, obadde omumuwa emirundi emeka okumulabako physically nga si ssimu? Badde naddala we tubeeredde mu lockdown awo nga bagiyizinzeemu. Yagendayo ndowooza emirundi ng'esaba, oyo yagenda n'amalayo wiiki, oyo yagenda n'amalayo ennaku nga bbiri. Anti kati nze obuzibu obusinga okumpa, kuba saagala alweyo nnyo, kuba nakimunnyonnyola ne mmugamba Felisita bw'abeera eyo nga bankubira essimu, tubadde twagala kukola interview ku Felisita, kataliiwo. Ate nze interview nzibala, kuba kati gwe bwonkubira n'ogamba tubadde twagala ku Felisita, Ataliiwo. Guba mukisa gye tuli, tetukusabye, tetukoze ekyo, gwe oli n'oyiiya buyiiya. Naye TV zikikola, kitegeera, NTV oba Spark ekkubira naye nga tubadde twagala ku interviewinga nga taliiwo, kitegeera? Oba oli n'agamba nti Felisita mbadde njagala kwogeramuko naye biki biki biki, naye nga taliiwo, kitegeera? So eyo bye mugamba, beera naye naye tolwayo nnyo. Oluusi nze waliwo n'obuntu bwenjiyayiya, njala tubukole mangu, okitegeera? Nga bwomanyi ffe tulidde ku online, online yekuziza oyo omwana. So waliwo aka idea akajja nga kakolerawo speed speed, mukateekeyo, taliiwo. Kyogeza kugamba nti waabeere wa maama we addira emabega oba akona? Taddirira mabega, naye like nga bwe nkugambye nti eno industry eri dynamic, etambula ku speed, okitegeera? Waliwo ebintu ebyetaaga nga byakolerawo, waliwo ekintu ekijja nga kyakolerawo. Bw'onsaba interview nekugamba Felisita taliiwo, kati gwe osobola okuddamu n'ompita. Abamawulire mmwe abasinga okuba n'entondo, oli n'akugamba mpa ku Felisita, Felisita taliiwo. Nno akasajja no nabo katandise kweragana mwana. So nze abamawulire bye babeeramu ebyo, naye ali ayagala mpa ku Felisita, Felisita wuno waali, najja ne mukola interview, interview n'ebayamba, kitegeera? So nze sigana nti omwana abeera naye, omwana mumu, wabula waliwo ekintu ekiri emabega, ekiri behind it. Waliwo amuteekamu ebigambo. Kyonna kyonna kyekiri, gwe kyolina omumanyi, waliwo ekintu ekiri naye ng'ekisinga obukulu nze kyemmanyi, baagala ssente. Baagala ssente. Omukazi yakaabye n'okukaaba n'akulukusa amaziga agaddala ng'alaga ali mu bulumi. Toseka busesi, taata. Nalabye ng'akaaba. Kati omuntu alanza, waliwo ebintu ebinsesa. Omukazi yazaala omwana, osaba otya DNA? Banaye mutunuulire interview egyo, interview ezo zaakola. Nammwe muzigattegatte mulabe. Yasabye DNA. Genda obiraba oba tonnabiraba. Gwe maama, ate osaba otya DNA? Mugattegatte nammwe mulabe ebintu. Just ensonga eri emu ya ssente, twagala njagala mumpe ku ssente. Naye bannaye sente teziriiwo. Ate ssente nze bwemba nazo nzimuwa. Njagala agamba abantu nti simuwa ssente, njagala aveeyo agambe Nyanzi tampa ssente, ate nga ne ssente teziriiwo. Feisa talina ssente zakola, zakola ze zimugendamu. Bali abasajja bamuwa basale, nabo baagala balabe nti omuntu gwe twawa basale kwali, okitegeera? Tebaagala kuwa basale yaabwe balabe nga Obongoota. bagiwamu omulala. Kitegeera? Baagala nawe balabe bagambe, kano kabasale katukolera." Naye kati kanakola katya nga zetufunawo ate zetwagala okulya, zetufunawo ate zetwagala okulya? Kati ki ekiddako? Tewali kiddako. Ekisooka, Felisita ali muso, mpozi holiday banaatera otuuka, naye mu holiday olowooza ebbanga ki? Holiday ya weeks 2. 2. Omwana bagenda kukola ebigezo UNEB mu 11, so tewali time, there is no time okurestinga. Ate bw'abeera ne maama we tasomaamu, ate nze bw'abeera nange tusoma, tukeera kusoma ne turevisinga ne tukola ki ne tukola ki, okitegeera? Naye nga nze bw'aba awulira ye ajja kulondawo omwana oyo performinga obulungi oba holiday yonna agimale naye, yamumma bagenda agimale naye. Ekisinga tutawulira ddala ddala, ekisinza okuleeta obuzibu kiri kimu. Waliwo fan waffe ali eyo London, omukyala yajja anoonya Felisita nga bamubba abantu, nga bamubba, bamufera, bamufera, bamugamba yenze taata wa Felisita, biki biki. Kati mpaka we yantuukako naŋŋamba, "Bulijjo nnoonya taata wa Felisita omutuufu." Nambu naŋŋamba Felisita kikyalaake nga tukyali eri eri gye baali batugoba emisinde. Ne mugamba ne mbimuwulira byonna byonna, n'agamba, "O kale, Felisita nja muyamba, temuba mulina ekizibu kyonna, mukole ki?" Mukubire. Mugambe. Naye tubeera nga tumugamba, akubira Felisita nayogera naye, "Felisita oyagala ki?" "Njagala kino," n'akimugulira, "Njagala kino," n'akimugulira, "Njagala kino," n'akimugulira. Kati omukyala yabeerawo ng'atuyamba, ng'atuyamba, ng'atuyamba. Kati ebyawaka ng'abituyamba. Kati nze ng'omugezi nagamba, omukyala ono bw'aba nkwatiddeko ebyewaka, then nze kankwate layini ya music, kole ki, nze ndabe nga music tavaako. Naye kyova olaba Felisita mu lockdown tosobola mujja ku bayimbi ababaddeko, nadde nga talina luyimba, abaddewo ng'abantu bamutegeera mu lockdown. Kati omukyala oyo lwali lumu nangamba, "Naye Minisita Nyanzi, omwana oyo talina maama." Namugamba alina maama. Nangamba nga siwulira wajja oba kubayamba, tasobola kubayambako something. Namugamba munnaye maama we tali bulungi, naye alinga nze, naye bambi embeera si nnungi. Ne mugamba ntola nti nze ndi bubi, naye ate kale ye ansobola n'okunsigalako okuba obubi. N'agamba ate kinkubye waleeta maama wa Superstar omulamba. Ne mugamba gy'ali abeera nawa uncle we. N'angamba ofaayo singa ompa ennamba ye. Ne mugamba tewali buzibu, naye ngimuwa mu mutima mulungi omukyala oyo. N'amukubira boogera, n'amubuuza biki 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 biki, lwaki omwana we, n'amunyonnyola naye ebizibu bye yali alina. Kitegeera. Omukyala n'amugamba okay fine, gwe maama wa Superstar, ate Superstar mmwagala nnyo, era naakunkamatira nnyo, wabula kye ŋŋenda okukola ŋŋenda kukuyambako, ŋŋenda kufuna kye nkuyambako ove mu mbeera embi. Nange ono yali talina simu. Ng'agulira maama wa Felisita. Smartphone empya. Amala ogimugulira ne babeera nga bacommunicating, kuba ye omukazi akozesa nnyo ki WhatsApp. Nawe ogimugulira. N'amugamba kati njagala kulinnyisa level, ove mu ebyo by'olimu obeeko somewhere. Naye ng'amugamba ebyo, ng'amugamba njagala kulinnyisa level, naye njagala kulaba engeri gy'oyambako ku bantu bali, kuba ggwe ye maama w'omwana. Naye njagala nkusitulemukko naawe osobole okuyamba ki, obeeko ne k'oyamba omwana. Nasooka amupangisiza ennyo double room emyezi egyo ena. Yakoma okwo ng'akwata ng'amugulira byonna byonna ebyetaaga, ng'amugulira zi sofa set, ng'amugulira zi sideboard, ng'amugulira TV, ng'amugulira firiigi, nga buli kimu. Ng'amugamba naye mama wa Superstar talina kufumbisa manda, ng'amuteerako gaasi. Ng'amugamba manyi kati kye ŋŋenda okukola mama Feri, mama Felisita, ngenda kukolerayo ka bizinesi obeere nga okola ebintu. N'amugamba naye bino bizinesi gye ndi mu kukolera, njagala kuba njagala nange ndabe ky'oyamba ku mwana oli, something kyonna kyonna, kubanga ekyamazima ffe yali talina kyakuyamba yadde nakimu, kubanga ate natalina nga saakera mugamba nti naawe biki biki biki. Kitegeera, amukolera bizinesi ng'amugamba buli wiiki njagala Felisita eyo omupeerengayo 500 ng'ogujja mu bizinesi eyo gy'okola. 500 gumu. Naye olowooza oyo omukyala oyo yagutuwaayo? Kitutte ebbanga ki? Tugenda ndowooza kati ndowooza tugenda wezi tunaatera owezi omwaka. Tabawangayo yadde 500? Yatuwa wiiki esooka n'eyokubiri. Nze ne mugamba oyo omukyala, ne mugamba omanyi nze sigenda kukeera lunaku kumusabe maama Felisita, kuba ajja kunvuma nkole bw'ati. Muvumi. Muvumi, ate va mu byobula nze ng'omuntu anvuma n'omwana we ne bw'abeerawo tayagala kumanya sasa. Nga nze sijja musaba kisono eri ye bw'aliba ayagadde atwale, tayagadde tujjayo bulijjo tubeerawo. Yatuwa yadde so. So kati kyengezaako oyo y'ensonga lwaki twagenda okusayininga ne Black Market abo abatalina kye bakukoleko n'ekintu. Abo aba Black Market. Singa teyali oyo oyo omukyala oyo oyo maama Feri, tuba tetugenda eyo. Kitegeera. Bwe namala omukwasa oli omukyala w'ebweru, ate nze yaddamu kunnyonnyola ebweru omukyala. Nno oyo yanzibako omwana, yankubanga, ayi bannange n'atandika okunkonjera omukyala n'agamba, naawe nga oli bw'otyo. Era omukyala tekyayamba Felisita? Waayitawo ekiseera ne waayitawo ekiseera, kati nagenda olaba ngenda semba n'omwana wange, kuba jjukira omukyala yalinga atuyambayamba mu lockdown, nga nze nkutte ku music, naye nga sijja sobola kulabirira mwana ono ate nga ne music. Nsayininga ne bali abajjukira. Aba Black Market. Bano abasooka bano abali ku gundi, ku Nkuruma. Abo nabo nga bafu. Ne ŋŋamba kanneesoge Black Market. Black Market nayo nfu. Oyo lwakuba oyo singa teyali oyo, kati ate omukyala agenda kiraba oluvannyuma n'agamba omukyala n'akomawo n'atandika oyamba Felisita. Ki? Naye nga olwedde kyaggwa dda, twagenda dda mu bali abasajja ba Black Market. Bukyanga tubasayininga nabo kye ky'olaba. So omukyala oyo bamuyambye mu linnya ly'omwana. Avudde ku zero n'adda wano. Yo bizinesi ekyaliwo? Sijja kulimba nti mmanyi, kuba nze nagamba ebyeyo saagala bimanyi. Nze kyemmanyi kimu, leeta omwana wange. Speed aduumira buduumizi. Njagala laba mwana, leeta omwana, biki biki. N'otwala. Ate n'oddayo n'omuna ye tasobola kuva wali n'ajja wano alabe ku mwana kubanga transport mutindo tasobola kujja okitegeera. So kati ggwe bakujja kuziba bakutadde wano mu linnya ly'omwana kyokka ate olimu era still okomawo mu verse 2 ate okuba omwana nti omwana talina mpisa. Njagala akompayiringa ebintu oyo omwana byazzenga amukola ng'obujulizi agambe yankola bwali nankola bwali nankola, kubanga olaba tosobola jjajinga muntu mpisa mu sekendi emu bweti. Kitegeeza bintu azzenga omwana abikola. Nange nkulage vidiyo nosikundi ze badde nga boogera buli lunaku buli lunaku buli lunaku nga bali mu ssanyu. Just olunaku lumu olwo olunaku lwagamba nti omwana yamuvuma. Omukazi yankubye, oyo omukazi yankubira ekiro 7:00. Ogw'ekiro? Yaŋŋamba Nyanzi nyamba ompeeyo 600,000 maid wange antutte ku poliisi. Ne mugamba maid akukwata ku poliisi. Gwe mpase ate nze bw'aba ansaba ssente muganda wange ali hashi nnyo abanga oba azisaba mutabani we. Nze mpa ssente tomuuza biti bingi ojja bikubuli. Ne ŋŋamba waayi. Naye nga nsanga byonna ne mugamba naye sirina wano ssente. Ssente ziri mu cash. Wabula obudde bugenze nja zikuwa ku makya. Nkeera muwa ssente. Kati ssaawa ziwera nga 10 ez'ekawungeezi ankubira. Nyanzi TV yange abantu bagenze waka ne bagibbayo. Mugamba kati mugamba sorry. Nze ebintu ebyo saagala kukola ki. Era bwe namugamba sorry, ne nzijjako ne ŋŋamba munnaaye baba bagibbye. Era nze nga bulijjo saagala kumanya bintu byo. Akaana kakomawo boogera buli lunaku nakamu ng'akagamba hey, TV yange bagibbye biki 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 bayingidde mu nju ne babbamu ebintu. Kati Feyi n'angamba daddy okimanyi TV ya mummy bagibbye, ne mugamba yabiŋŋambye nange. Ne kagamba lwaki mummy otavaayo, lwaki mummy otavaayo n'asembera jjukira gy'akolera ne gy'asomesa ne gy'aso biri faafaayo. Kandi kanga lwaki maama daddy eno n'anoonya enju around w'asomesa. Ne mugamba maama we ayinza oba talina bulungi ssente. Nagamba afuneko ekintu ky'atunda ku ebyo oba firiigi akitunda ayongereko ssente aveeyo eyo nze eyo bannaye walabika n'ababbi. Mugamba nno maama wo ojja bimwegenda kuba nze maama wo ne mmala mbimugamba ajja Akusse. kunkuma ajja kunzita bussi. Omwana akwata adda ku WhatsApp ng'anyiga ng'atandika olikodinga maama amagezi ge nkuwa. Tunda tunda firiigi eyo. Kati maami kaba tekannamalayo nti tunda firiigi eyo osenguke. Kati message ne kagita n'egenda yeesooka nga bw'omanyi bw'okwata bw'oti n'olemezaako n'egenda. Kati kaddamu kalikodinga endala kamugambe mbadde ggamba bannaaye yasindika voice notes nga 100. Mumanyiira mugamba mutya okutunda ebintu byange biki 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 ekintu omwana yali akimugamba mu mutima mulungi. N'akirivasi ng'omanyi omuntu akuyinako ekkonda ng'alina ekintu bulijjo ky'ayagala okugamba. Awo yatandikidde tewayise na lunaku agenze mu mawulire simuwa mwana, omwana alina empisa embi, omwana amuvuma, njagala aleeteyo audio ng'omwana ali mu nnyumba. Kyonna kijja kuba kyo.